olutalo Kadaga yaluwangu era nkuga lwaki yaluwangu nakugamba nti Kadaga normally speaker bamulondera mu caucus NRM Kadaga yasobola okujja olutalo mu caucus ya NRM without NRM leaders lyola nakugamba nti Kadaga's in order to demonstrate this opposition MPs and civil society moved in and each candidate including Yolali was sure of the NRM numbers solicited the support from the opposition making the NRM numerical strength irrelevant. Opposition for the first time the rules of bali kukadaga gwagala kusulubinga ki ebweru nga bategedde nti mafia yekuba Kadaga bayinsolingewo waabo nibaga nti onola alekana konga babba batwala sente baagala okuleeta wosituji. This is why I have defeated them. Abantu bategeera nti nino abakoledde nnyo naye obujozi bwabwe bajja tukole nku nalinja kutta mutabani wa Kajiji yewonera bweto oyo kasajja ka New Vision ajja tukole nanja kubankansa omutwe I can give you mirundi ejobu gende wakajiji ujenyo kwa gumu nalinja kubatta nekugamba. This is why people like Cecilia Ogwal, Maria Matembe and opposition figures joined the battle. Museveni is known to respect the public opinion. This is why Olanya lost to Kadaga. In my book Understanding Mafia Politics, published in 2012, I pointed out that the executive had lost to parliament as far as people's perception is concerned. I observed that the parliament has upped the people, the power of the executive. It is parliament in the driving seat of public affairs. It is parliament that is censoring corrupt government officials, including powerful ministers. Parliament could handle people perceived to be so close to the president, like in the oil debate that shook the government. It is a parliament that seeks accountability from government, questioning human rights record. Parliament even handles wrangles in the markets where the responsible ministers or local authorities are failing. Such issues are under the normal circumstances should not be under its responsibility because parliamentary role does not go beyond legislation. However, as a political institution, it must be opportunistic, which has earned it big public ratings. In this same book, I pointed out that another sworn chairperson who believes in mob justice is always more popular than the one who believes in the law. It is bringing loyalty to the executive that had undermined Edward II's power as speaker. This taught Kadaga a big lesson and elevated herself from the attitude of from a post. Kadaga yayigira ku sekandi ebintu byamutuuka ndiye yakkiriza okukozesebwa era bamukozesa parliament lost naye nyine n'aloozinga nti toyinza kubanga you are head oli head of the three pillars ate ne bakudemotinga n'obeera deputy kyembagamba nti Kadaga tasobola kikola Kadaga president parliament and the judiciary kakati bayinza kuva ku chief justice bakufuna deputy president oba tokyalina makulu kakati ye Kadaga yakitegeera nti okumenya Kadaga mugezi baleeta etteeka mu parliament nti speaker abeerere terms bbiri yabigoba nagano kiiso akivuge nga bakireese nti anti 10 tegigwako ne bamusimbako ono omukazi simanyi gundi ani agwe waabwe ne bagamba Kadaga mulwadde ne Olanya mulwadde twetaaga ba speaker abalala bagerenga nga litaliiwo baleete ebyobusiru byabwe Kadaga refused. This is the battle era baga baali basaza amagezi sekandi bwagwa bagambe nti obanga president yajja kodda gwe speaker ono yali speaker n'abeera vice president naawe beera kuteesa abeere speaker kakati anti nakatuma invisible force kakati ate kuteesa okumufuula invisible force nti waliwo force eyali ebakuba kakati mungenda abantu bambuuza kyambadde abadde kinemugaa kyambadde balwana nabaabamanyi bamusimbako omuntu luli kakati naye kati naye yategeera akolera public
bamusimbako omuntu nga nze nange bwe banjooga mbakubye nga ndi ku Museveni nakitegeera nti obujoozi bw'omulenzi ono alowooza nti bwewasa muwala wa Saabalabirizi bwofuga ekkanisa buli kukujja ono n'akutwala waliizi sente n'azitwala togendayo. If working for government is important, baba bye sente bakolawo. Mino with the people ababye sente tibaire kano kataboneka akajiji kokka kakola mu government. Ntoya pusa akola mu government. Kabushenga akola mu government. Kahewa akola mu government. Omuka akola mu government. Bibajoze nsini bagifukira. Yes. Atenga sente bajaza government. Anti vote babunana influential peddling. Bo omuntu gwe baagala okuba wesente bamukuba n'avaawo ne bawambawo kubanga balina amawulire kuba balina amawulire ngenda kulagako wamu kakati nkugamba nti Kadaga ekyamuleetera ekirala obulungi sadly the handling of the rebel MPs and the Kadaga more support when she rejected the party resolution to get them out of parliament. The party position was that once a member is stripped of party membership, they lose their parliamentary seats. Kadaga, who is a member of the executive of NRM committee, supported the two laws. She did not oppose the resolution, but refused to implement it as a speaker. Agamagezo okajjawo bw'abasoga bategeerera kwana mu musango kozi yajiweza dda yaliko mu UPC tozanyisa muntu yalira abantu ba UPC yalira bannabyabufuzi bangi buli yaliko enable who had a stint in UPC yalikuwa nnyo abale ebyobufuzi nabaganze nasabidandi sikibulyanga kuwalala 1+ siriwa kiwulirako bidani bwe yategeera nti tugenda mu kulonda naye Mengo bawukanye n'obuti. How can you defeat Mengo? Yaganti omubaka parliament abene consequence ennya mu region za Uganda zonna. Obululu bw'oba weesimbye mu Buganda olina okwesimbako mu Eastern ne mu Western ne mu Northern. Kakati okuwangula obubaka bwa parliament babala constituency eno na zino ng'amanyi nti eri Muganda wa Kabaka yekka asobola kuwangulayo. Mengo yali agikubye singa minisita yawamba gavumenti yali agikubye wali okiwulidde muddawo tikitegeerekeka bijandi ogamba nti olina keweekoledde kyatandika ku independence. Ku independence baali bagamba nti omugagga yekka yabaakuba akalulu. Kati omusajja n'abaliisoninga n'abagamba nti omwana omuto eyasikira obugagga bwa kitaawe alonde. Abakazi baali tebalonda mu Buganda. Ssemakulu ow'ekitalo eyaleeta n'abakazi bakuba basasule omusolo. Lwaki bakuba akalulu nga tebasasula musolo? Voting, to vote you must pay tax. Yes. Kati ekyo kitegedde Kadaga akolera ani? Waliwo obufumbo we butuuka nga kati buli ku nazaalawo nga message eri gwe genda mu bwenzi bwo leka muwala wange akuuma abazzukulu kituufu nga nazaalawo yakola ki yakubirira. Kakati ate waliwo obufumbo nga nazaalawo takwagala naye nga buli kuki ku mwami wo ojulizaani nabaga nti azadde abalongo Manjeri Pastor Manjeri yazaala abalongo yabawemula obwo bweza bwa Katonda. Kakati ate obweza bwa Mukasa bawemulwa. Emimwe egyasuze kiwemula ekiro bwe twabakoze kizungu emimwe egyasuze kiwemula gye giri Austria ku makya basula bawemula ekiro kyonna abalongo. So kakati it depends. Kati Kadaga's role is to satisfy the parliamentarians. Executive. That's why he wants total control over the house. Kakati bwe kaluhanga n'abaana abalala ku babaka ba parliament ebitano including Museveni's people kubanga oyo gundi nankabirwa abadde abajjayo bwe baali bateesa ku biliyoni 1.5 olwo zibagenda okulya mbu principle y'okubakyusa ebyenjigiriza kabineti yakisalawo bakitwala mu sogonde tebigenda mu pa nankabirwa yakubiri twetabulirwa olumala okukugusa nga bakusuula. Credibility is like a virginity. You lose it once, whether to a rapist, whether to a madman, whether to a future husband. Katonda taikuongera mbuzi. Bw'olumala okuba ne badduka oyo omukulu bwe yadduka n'atwala 5 billion bw'akanyuka kasasi nze saawula ddole na mwana. Bagambye billioni 7. Ate bajja ziri. Olowooza ekibatambuza mu kibuga singa nkukubirako tepo nti so kakati kino ekyakadaga kikoze kiwedde. Kakati ensonga edda. Kadaga akolera parliament ye. Era yabakoledde
Museveni had ignored the parliamentarians has accepted them on the task force. Museveni who said he was not interested in going to parliament, government took their supplement. Never Jesus. What if Kadaga had suspended the parliament? Yagamba nebwenefule ekikumi parliament ya Bungereza yatuddemu abantu bameka kubanga parliament musoma busomi nti we declare this place to be parliament. Parliament depends on the declaration. She building because we have a government in exile. The moment it is recognized by the international community. This is what we mean. Nti fe bintu twatu bimanyi nti omulamuzi talina kye yafunye. Ekitegeeza ababaka ba parliament bali kukaweweewo. Ono ye yayagadde attention y'obubbi bwabwe obwaponye obwani mwe baswalidde nnyo. Nti oddira obuwunga bwa mulamu wo n'obuteekamu ettaka. Naye abalonzi tebabalabe bubi ku bukadde bwonna. Anti kikinzira how do you conduct yourself? Abaganda bavuga nti okubye embwa lumonde. Sente zange miliyoni 2 bwe nkwatako 15 kakati gundi yangambye Sebunya tize nina gomba simayani gombe nti gombola ziriyo banya kankwatu na gombe na bweru buli omukanji weko miliyoni 5 baba yambi tidis baziteka ku malwaliro baziteka baba anti kakati bazze president yakubanga president yakitegedde nti most of these MPs are his and when the mortality rate of MPs is 100 MPs per election, ekitegeeza nti Museveni bw'aleka yaba bakabe will he not need them? Kakati Kadaga yiki yakoze tebazze ku committees kwe baali tebali parliament ezzemu coronavirus teyingiddemu babadde baagala ki kakati ensonga gye mbadde njagala okuleeta omukazi amaze okunoba n'omugulira gomesi kati okunoba abamuvuma omukazi anoba nnyo akola ki no the end justifies the means begabidde sente n'alina okuba n'agamba ye ng'omuyekera zino sente bazireete era Museveni bwe wakola Amiri yoyo waliwo omuntu omukulembeze yali amuwa $10 Amiri anazigaana tujja n'amukola bwati ye kati is dead Gaddafi n'azigaana nga muwazaaki anti ye Gaddafi yali ayagala kutta Museveni kakati ye yali tategeera integrity yaani yoyo mukyala rejected the sente how many people kakati ye president babba sente omugulira nti baagala kumpanguza gajiji eyo tugikozese wano naye togirya si gwozirya gwezijjeyo anti zikola omulimu ago tolyako yababbi anti bazze kubula mirundi obakolera ekintu nogaa nti muzeeyi people trying to bribe me zibajjeeku zikole ekyamagezi naye tukibakolera naye si gwozirya ate waloofedde ki yakugamba nti zijjayo zibbe naye ng'omuyekera ye tafaayo sente kyenda bagamba nti mwakuwaza ba brain white mwakuwaza baani where will you get clean money nti bano bahamu sente za family bakadde bebakoze nnyo kakati gwe ng'ogyeko bahamu abafunye clean money where are you going to get clean money? That's why in Dubai, whoever brings the money abayaga abaki era egindi eyo Dubai mawanga gafaanana gati when oba oli mugagga nga gavumenti y'omwekwagala ekulemera abaana ono omusajja Kabuga yatta abantu e Rwanda teyalemera Kenya mutabani wa Banda ayina obugagga bungi nnyo Kenya kooti yegindi ye Zambia yali emunoonya Baba Gamba, we don't have to use a photograph. Give it the photograph. We don't know the person we are looking for. Where will you get free money? Go to IMF farm and go on. Kakati, what was the embassy of America? Ne obwakabaka bwa Buganda. Embassy ya America yakwata $25 nejiwa mengo ba David Zamasiro ge Kasubi.
kakati amasiro ne gataddabirizibwa embassy newandikira yaziwereza 2015 newandikira Mengo nti mutuddize ssente zaffe kubanga ziremeddwa okukola kitwazibawa ab'Emmengo ne baga nti no tuziteke ku account ki ne babawa account bateekayo $10,000 $5,000 leero munta ku Monday n'afulumya amawulire agagamba nti no Mengo eremeddwa okusasula embassy ya America ensimbi ze baabawa Mengo newa monitor ennaku 2 beetonde gwe nga bonna mawulire ensonga eno gyogera omanyi sagala kubeera ku transferinga defamation case ya Uganda nti whoever has a heritage and what I can tell you I don't speak on the case. Yes. What I know nti abatalibaani bwe baakuba eminaala giri egy'Egondi Baberi gyali mu Afghanistan eminaala gye baazimba gibadde gimaze emyaka 14 nga bagenda mu ggulu kati abatalibaani bwe bajja bagikuba ne bagisuula wansi kyababahaayi ensi neegamba nti no forests and international heritages must be put under the UN. Yes. Kakati nga bo bakugamba nti Brazil bw'ogikkiriza n'etema ebibira amazooni n'egimalawo awo tujja kuba ati tujayo infekiti zayo tezikwata ku Brazil yokka ensi yonna ekitegeeza ebibira bibeere under international community era akulira ebintu ebyo prince yes kubanga a forest in fact they are saying abazungu babala ti Congo tekigyetaagisa kukola amakolero tubale omukka oguvaamu oguyamba ensi tukuwenga ssente bwe tukola amakolero mumukuume ebibira byokka you can get money kakati amasiro gateekebwa under international heritage UNESCO yateekamu ssente zaayo. I'm waiting okulaba Katikkiro ng'adduka bamakubu yanga badduka you will see a Frenchman or a white man coming to administer Masiro. Amasiro tegakyaliga yasooka n'asolooza ssente kati n'abeebusooka bwe baagala baziikamu they have a stake n'atambuza ettaffaali ye nga tamanyi implications. Whoever contributed if I contributed at a wedding I can shout temutuwadde byakulya I contributed. He moved from to forward ate n'akola strategy yamukwatirayo. My guys' strategy was kuŋŋaanya ssente funako okolawo okakwatireko bajje balambule obakwatireko ye nga tamanyi nti people become tired otandikewo kokola abantu bakwatire basonde ekyabasange ng'okoze kino nti basonde endala you cannot do because these are the same donors. Era wano mu Uganda ekintu ekituyambye ennyo akawuka kano butatukwata nnyo the same travelers are the same olabye dokita nti yali agenda mu doctors conference these are business people ababadde bagende Dubai somebody has rang me nti awo okumpi ne Lufuka hospital waliwo omukyala yava bweru naye is in hiding ate abalufuka hospital be bamujjanjaba mukyala kalansi akolola akola ki nti yekwekuuma mu nyumba sambula zirangami balufuka bamumanyi ti ate erinnya lyajjanjabibwako mu ddwaliro erifuka yenasamula yenaki balifaanana eryengabi esoboka kati abagundi kyembadde nkugamba nti in Kenya people travel widely kubanga baminisita ba Kenya bonna basomera bweru basomera mu America yafuna Kenya yafuna Tom Mboya Foundation etwala banna Kenya 300 okuva mu myaka gy'enkaaga ne Beni baali bamuwadde ab'Emmengo ne bamuwanyisa Beni Kiwanuka yalina scholarship 3 ne babaga nti ez'omu America tezirimu magezi zaadibirawo wano yes. Kakati yabeni ye Tom Mboya kye yakola yakifuula foundation ne bwe yafa 300 Kenyans go to the United States of America every year mwavadde kitaawe wa Obama kakati sinya Mmengo teyakuba Beni na kubyonoona naffe twali funyeyo president osanga omuganda era we console ourselves Ssaabasajja Kabaka alina amasaza mu America
ayina amasaza ninga gaga oli ne yeyanjula ne kanzu ye nze mwami w'essaza wa America California oba yeyanjula we nga ambassador bwe yeyanjula hey some things is belief gwe batokikiriza mu kikolezi kireke so kakati amusiruge mzenga babulira nti oyo yakola strategy enfu. People cannot fundraise the same group ne batako kambo wecho okulabira Sudir yakola premier kali akalulu fwe twakulira ndozo nawe wakalaba National Lottery yako bakatunda ng'omwaka ne bakalanga kali akalulu kali mu group nga bakwata abantu 10 enamba abantu 10 bwe munajjamu enamba emu enamba gye mukoze 10 ye bayawangudde akalulu yes twajja mu Kampala nga mulimu obwokesibwa National Lottery era kwabeeranga kakati gavumenti bwe zaakyuka eyobote National Lottery ne batandika okukabbiramu kali mu finance to help government instead of gugundi printing money weewola mu bantu Sudiru premier yakola sente naye abaddako simanyi Roto yagwa yali yabubbi kakati wano mu Uganda buli kintu kyoleeta idea noleeta bino gundi bipyramids abantu mwenda pakugamba oli mubbi era neewunyiza eriyo omukulu w'essomero bamubbi biliyoni 6 katonda wange bano abamane gundi $1 nti bamukolera sente omupoliisi ali mu musango ogwo yababuuziza nti naye ddala mukyalinayo bemubba bemutuntiya basibe gye bali mwabbirani nti mukulu wa ssomero nemubba mmeka kambe biliyoni 6 musuleko kagende kadde mufulu because this is a fool. How can a headmaster be tricked mu bya money? Kyembagamba nti abalamuzi b'edda baali bagezi mirundi ng'olina stage muonywera kyobola ffe twakulaba tugamba nti ow'ettayi tulwana naye ekiro olw'omutuga ow'olubale towoza naye singa ogenda mu kafu buno bye bawogganiramu omusajja n'akukuba eccupa oba egiraasi bakubuuza weyaweyayo omusajja essajja lyali kapiteni manye nga baliyita Kalansi lyakwatira Kakonge yali minisita Kakonge erimukwatire waali kazino kazina lunyege Kakonge n'agwa edda lwagala nnyo obuyimbi obwo ate ne beerabira nti omukazi ono azirira ku ngoma kati ekeeriye engoma azina ayimiridde kakati ate eri azina ayimiridde nti beemuunya abayimbi bagenda bagalaba omukazi wanyiga ekiwatu naawe ono okuba engoma nawe gy'omutwalo n'akuba engoma era n'aba ayimiridde n'owendinginya n'abeerayo ekitegeeza nti ata steps ziri ku ki wano ku ngoma ekisajja kyakuba Kakonge ne bakireeta mu kkooti nekidemonstrating Kakonge was a minister agenze mu nyumba y'ekisajja n'akulabye akakazi kikaali kabeera kyamukwatira mu nyumba kyame kyamukuba katono kimutte omusango kyagusinga ekyamukuba negundi nebbato nekizoonoona ate bakimba obaali tebannajja kyamukuba omusango gwali mu kkooti naye nga bamubuuza wakimyeyo ki waliwo wano jeno yali azanya bino bipuulu byamu kakati nga aliko akamiliyoni kali awo n'akafumita omuggo ne kamucapa olwe yadduka emisinde okuvaawo kano si ke yakuba abaserikale be baali bakakwata nagagwaki nayingira emmotoka nadduka bwayi ejeno cannot involve himself in gambling ye bwe baali bagenda okusiba si kakamiliyoni kakati bano ab'emmengo basonda ettaffaali everybody contributed to UN because for them omulimu gwabwe wali batuka mu myaka gy'enkaaga naye bakiwulirako nti Ssekabaka Muteesa gye baba bamuwaŋŋangusa yaguza abazungu ebizinga by'essese endagaano n'agirya ekimu ku mannya ga kabaka tumuyita Mutebi buli kabaka wa Buganda yina bamuyita Mutebi kutebuka omanyi okutebuka ng'oyeseekeezo ate okubali bansi mumutebuke kakati bakabaka batebuka nti aba alaga eno empiki n'azizza livansi bw'ati n'akuba omutwe n'adda livansi kakati kabaka wa Buganda alina okutebuka kyogula bamutuuma Mutebi alina okutebuka anti bw'otebuka abazungu oyinza okutebuka kubanga abazungu they have declared nti ki
nti amasiro gayingidde mu international heritage ekitegeeza ga UN kati mugayinako kitono you have surrendered it kyembagamba nti gundi namusekerera gundi naye yategeera oluvannyuma anti gundi ono Kiwanda mutabani wange personal assistant we naye yamugambanga nti wale aki kitawo atankuba nemugamba ndigenda omugambe nina abaana mu KCC kubanza abaana bange kati bwemba tojja kuba mirundi agenda bugenzi bwa mulamuzi n'alayira kyokuva naleero erinnya ndikyusizza nakanakalangu mu 14 days ani abisoma erinnya n'alikyusa kakati I have children everywhere kakati bonna sibawugereko era bambagamba mirundi bwomuwa programu ku radio yotakuvuma njirekawo kuba nkolera future bwobanga toyagala kuvuma avaawo kyebayita okuvuma kwogerako nabagamba federal teriyo kati gyeri leka emmandu etulenga kyeyalabula kituukiridde a diviner is accorded respect when what he predicted comes to pass omukazi w'okukyalo bebasooka okugamba omukyala muwala waali lubuto era owange mumuyita malaaya nemwogera ku baana babannammwe bwalufuna ononno gundi yaŋŋamba nobody wants to hear bad thing bogo tamali mirundi afudde ani abise bayibuli yagamba nti ani ali mubika bayibuli yagamba ani okumubika yes naye people don't want okumanya amazima tegalina kubeera gundi kyobola abazungu bakugamba is now enjoying with the angels not to go back the way he came ki okubuzaabuza kakati nze nkuga nti ab'emmengo kasita amasiro ago gafuuka international heritage gafugibwa UNESCO era oyinza okusanga ng'okusitoolinga bikyali ku ezo sente bano okutebuka tebakyali bwe batebuka ekyokubiri omwana ono nabagamba nawandika mu katabo kange nti nsambu is it victory or revolution omusajja yavuma kabaka mu Buganda n'akyusa constituency n'ajja mu ndala nsambu teyali weeno n'afuna 47% eyavuma kabaka mu Buganda nababuuza nembaga nti nsambu I am not minded about victory but what nsambu represents if in Buganda a person who abuses the kabaka can get 47% nemuseveni kyababuuza this is puzzle omusajja gwe mugamba nti avuma kabaka is the most recent person omusajja gwe mugamba nti avuma kabaka abantu bamwagala okukamala pologulamu ze oliakuka akasajja kantamaako naye kavuma ng'okawulira ddi lwaki okawulira abaganda baga nti kigwange mumbu aga yakimanyi era nabano bagambye whether we like it or not mirundi is the most recent person mu Uganda abo abasajja bayenemeze ba nibaga naye atukoze ekintu kibi he has incited the people against us bajja tutta tuya mafias in fact abaana bo bagezi nnyo babadde ekitintalo olwaleero era mbakutte naye nga kye baliko bagamba how do we prepare Uganda for the post-coronavirus gundi period coronavirus agenda kuleeta abaavu bayitirivu sente baziridde capital bagiridde fe abagagga bagenda tutunulira bubi nnyo tujja kulaba ababuuke these boys the mafias have had a meeting this morning to discuss the post wound as I tell them nange mbabuuliza mbagamba nti mugamba Museveni aggulewo naye amawanga gonna agagguddewo gayina ebintu bibiri social distancing and sanitizing tagabijjeewo never kakati kitegeeza are you saying nti essomero eribaddemu abaana ekibiina abaana namu bataano bakyafeetingamu nti emita tugibala okuva ku lubaawo omusomesa w'abeera kutuuka ku desiki esooka genda bali ruumuzi mita ziri mu mmeka ebitanda mu dometries bikyasoboka mu katale temukyaddamu kufiitingamu bwe kabanga akukaleeru tebaakatutte butwazi kitegeeza nti social distancing emidaala egirimu
kibagenda okugamba bagenda kuba nti omudala gwa miliyoni 5 kawawagende kakati bamafia resolution kijeba anti bamafia nze mbagamba nti no mumuteekewo fund ey'ababbi ono omwana yali omwavu ennyo ava mu famire enjagu azimba atya hoteri efaanana Serena ewaabwe kuba tebamanyi bubbi lirono a thief must conceal his wealth akatali kabbe oli amagumba osuula mu mulyango ono Kabusenga alina faamu akuba abaganda n'abamala oligirambula otya ggwe. This what I've been telling you. Toyinza kuba baganda n'obakuba gobakuba mawulire gobakuba okubiba pasito okubiba mukagunje okubye n'abaganda bamwe mmengo abatali Kabusenga nkubulira abaganda bakubye akati kankubulirewo Kabusenga abaganda bakubye nina bamuba mafia nkubuulira tewali atabbye nze yampita mulalu nti ate omulalu ajje tukole ffenna nze mutaano wa mirundi nabagamba nti I pointed out that in one of my books the conduct of the Ugandan mafia. However, once they are determined to grab the money, nobody can stand in their way by all means. The mafia used the IGG's office as their practice has been. They use credible government institutions, including Parliament, the Auditor General's office, the judiciary, and the CID. This is why the allies of the media in the judiciary give controversial court judgments. Nassali was arrested and charged with stealing or failure to account for 35 million in all the 10 years she was in the Ministry of Education. The mafias are not driven by logic. They think they can convince the gullible people through their discrediting newspapers like Bukeda New Vision and Red Paper. This is why they always go to the president to silence me, which he has refused to do. To embarrass her, Nassali, she was accused by other two people, meaning that she shared the alleged 35 million with 3 other people. When she was summoned by the IGG, she did not know that the office was a dungeon of mafia. She was forced to record a statement. The CID officers and the discredited mafia out of it were pacing the corridors of the IGG's office. After recording a statement, they grabbed her like a chicken thief and dragged her to the anti-corruption. Lost her credibility, and she could not go back to her office until after the case is disposed of. More like the Andala's case, it will be delayed deliberately for 5 years. Once that was done, the mafia had accomplished their mission of humiliating her and kicking her out of office with disgrace, which is their usual practice. Interestingly, the president tried to intervene, but in vain. In his letter, Museveni directed that Nassali should go back to her office. However, the mafia has used the head of civil service to block her return. Like any other puppet of the mafia, the head of the public service said that Nassali could return to office after acquittal, since she was interdicted by court. Once the mafia has removed you out of office, they install a puppet and then grab the targeted money. The mafia has also alleged that her return would leave staff divided, which was also untrue, since Nassali had not had any form of internal rebellion within the staff. In fact, when she went back to her office, there were jubilations from staff members who were aware that the whole thing was a mafia plot to steal funds. When kukubira nto ya pussy meeting in conversation yali mune mukakaniza dduka. Mukakaniza mulizeyi. Omukazi yali supervising a project ya millions of dollars 10. Bamusibira million 35. Olwafunye omulimu agenda mu UNESCO. What type of people are these? Naye sikyabanenya. Omuntu wayononera akawunga ka mulamu we. N'akayiwamu enfuufu. Ayiseewo Mandela sikyabanenya. Omuntu wattira abantu mu ddwaliro atunde organis nkyabanenya ki? Ffe Abaganda bwe tuba twagala okubulirira omwana omuwala
omutwala ku muti gwa ekitegeeza bamafias balina tactics ez'okupeyinga emisango kasasa ono kyebaba badde emyaka 17 deidire ofe oba oguveeko omusajja baali baagala kwabaganda omuntu ng'oyagala omubuulirira omutwala ku ntaligita zentula kasita omwana omubuulira ng'omwogera n'akwata entaligita n'agirya tuwokaawe kitegeeza obwongo bwo bwonna tebubaddeewo abakitawuliriza disine kiganda test omwana omuwala ng'omubuulira omutwala ku muti gwa ntula ogubadde kati ng'omubuulira n'anoga entula kitegeeza he was not listening attention was on entula wisdom yabaganda tugizanyisa omuganda kakati bwe tuba tugenda okufumbiza omwana tuyita abavumi ba mirundi bakakensa abakazi laba emimwa kigenda kala emimwa gyakyo laba bwe kiri emmere toswankulira n'otuswaza kiraba amatu kati tukuvuma ebintu byonna abavumi omugole bamuvuma to prepare her for your abuses nti buli kikuli ku mutwe mujja wagenda kikuvuma naye bali kikuvuma dda you were insulated you were immunized against abuse this is what the baganda do kakati bano boba amuganda ganti obonaabonanga eyabba ku mulumbe kakati bano ne kunde kubafaawo dda kubanga endeku tezaabanga nnyingi kakati abantu obabbako endeku bagenda kunywera mu kitaga bakita batya kitaga kino kyebasula mu kitegero you still endeku was very variable naye when you see somebody tarnishing the company of the sister-in-law what else do you demand from him? omulungi omulabe HGTV programu yaffe olunaku lw'olwekyo bwetambudde kati babanja eki tugenda kubaddamu olunaku olw'enkya kuva kusaawa 5:30 omukulu utambula emirundi ebiri ebiggwa biwooma bannange tujja kusinkana ku lw'omukago lwa sabbiiti ejja mubeere bulungi mweraba HGTV.